nina omwami yankubidde essimu eggulo n'oludiini nangamba nti pasta mukulembeze wa kanisa abatali bano ababadde mumawulire nedda mukulembeze mu kanisa nangamba nti nafunye vision mwana mulenzi oyo namwedda kikanji kubuulire nti ye nana naloose nga mukama ngamba nti gwe akutte ekisumuluzo ekiyamba Pulezidenti Museveni okugulawo yayingire. It is the final channel being there. No political update. Big size bebe cool. Avude yo nanyonyola. Enyinyonyola. Anai. Aha. Musei. Akalulu. Musei. Akalulu. Musei. Akalulu. Akalulu. Kako musei. Oriye mboro lunyumira. Bimba lunyumba. Nebebe kuru, kasoka mukuwe, obulira okunyonyola kwe inzije. Nina omwami yangu videsi mwagulo n'oludiini. Nangamba nti pasta mukulembeze wa kanisa. Abatali bano ababadde mumawulire. Nedda mukulembeze mu kanisa. Nangamba nti nafunye vision mwana mulenzi oyo namwedda kikanji kubuulire nti ye. Nana naloose nga mukama ngamba nti gwe akutte ekisumuluzo ekiyamba Pulezidenti Museveni okugulawo yayingire. Ne mubuuza musajja watu kibyo ngamba tonteeka mbuzi. Okugulawo otya? Ne mubuuza kikyotegeeza mayinza mpuliriza essimu yange njiriwo nane mpuliriza. Nedda ngamba nti mutabani ekintu kino kyanzijidde nga n'ettaala nnyingi mu maaso naye ng'ate neebase nti nno ekigambo bebe kuru kitegeeza kubeera cool. Kubeera bwe ntero kinyonyola nti buli kimu everything will be cool. Okay. Yono. Si yoyo. Kakati bwe yangambye ekyo nangamba nti erinnya lyo bebe cool everything will be okay. Kyovula nti emabega wo oyina okusaasira. Ne mugamba kiki otegeeza okusaasira nti nangamba nti tulaba nti omukyala akutambulira emabega bamuyita kusaasira. Kusaasira mu luzungu it is mercy. Yes. Mercy. Nannyinyonnyola nangamba nti ekikwewunyisa nti ate n'emabega w'okusaasira okwo waliyo eriisa eddene. Nti big eye. Njagala weegendereza ebintu bino ebisatu. Nkyabiwuliriza ndaba nga nti emabega w'okusaasira waliyo eriisa eddene. Big eye. Jukira tutambudde abantu aba basatu mu bintu bino eby'okunoonyeza Museveni kuva dda. Naye eneepanga gye kyepanze nti bebe kuulu kijja kuba kuulu emabegawo waliyo okusaasira kwa Katonda. Because okusaasira buli muntu kwanoonya kuva eri Katonda. Naye ate emabegawo okusaasira okwo kubaako eriiso eddene. Ani liiso ddene? Katonda. Ekyo ekisumuluzo tekisobola kubanga si kyekiggulawo obulamu bw'omuntu. Nawuliriza omusajja oyo ne ntegeera nti Museveni obukulembeze buva eri Katonda. Omuntu yenna abadde ayinza okulaba ekintu ekyo ng'ekitono. Bannaye muddeyo mwetereze. Wabikiririza. Nakikiriza lwa nsonga tekisobola kwepanga bwekitu. Lwaki mayinja ajja luvannyuma? Lwaki siri ne mayinja wano? Nze kintegeeza nti nedda tebajja kukuba mayinja. Everything will be cool. Because oyina okusaasira kwa Mukama ate akutaddeko eriisa eddene. Big eye. Aha, muwulidde omukulu bebe kulu nga nyinyonnyola. Akasinze okunyumira lye eriisa eddene erya Mukama Katonda big eye. Bebe kulu wasooka mu maaso. Everything is cool. Nekudako kaze kusaasira nanyini figa nagamba waliyo okusaasira mwe n'abanyiza bebe kulu abasaasira busaasizi. Naye ekisinga okuba ekikulu mu kunoonya akalulu kano ye big eye eriisa eddene erya Mukama Katonda. Kati bw'abakubaga big eye obucupa n'ozamulabe mwakuba eriisa eddene erya Mukama Katonda weesangayo ensonga lwaki tulina ne ssenyiga omukambwe. Ebintu bino mwabizanyiramu nga mulowooza ebintu mwabiraba mu ngeri etyo. Waliyo pasita naye bebe kulu tubulire ku pasita oyo wannaye. Pasita oyo alaba ebintu mu butuufu onyinyonyodde ebintu ne mbeera nga nzikirizza
Iranzo kuva nolo alero. Siri wakanyabebe kulu. Gwali mukomendi wo wakanyabebe kulu. Chikole. Bagama mata. Chikole kunsala woyo. Mosei akalulu mosei katatre tsiro kuzesa akaimba kama inja buliwa NRM mukakuba na yato mukuru akudetsumuze chigulira o president agamba tala basonga rwachi alina mayinja agajolu vanyuma twanja mukasukira mayinja na mayinja laiko kujamu NRM yaluma bebe kati bebe Oluima lwe yafulumya sirujukira ne rugenda oba yali akuteka bulengane na mukolatia wali ye yalujukira alutereko kyezujukira begundi ani ono nakawere nakawere yagamba oluimbo lulinga amazi yagamba lulinga amazi mengamba yiyi koyi wawulide bine biyimba bya bebekulu bino ebiringa amazi bye yayimbye kwanze yiyi oluima mugenda kunywa wonyi Kolonyo anga anywa akavera kano akazike chikumi. Anyway, yoyo bebe kulu. Na ye, lero political update yeno, kanjongere yoko. Waluka na katambike mfunye, muna ansonyiwa, olunyanko leru ange siru runji nyo, anti mnyanko la gamba atia. Roda, nukufa ino chano go izo kunyinyo nyora. Roda, lukia, noza mmanyolu nyanko le mwawo. Kovu sinje nawe mwani umulala manyi yoru nyankole muna nyamba badaya banyankole manyi ni nabanji wendeka ye bintu byange evili mwaba westana mutele oku nyamba na ye mbulide mwaka nduka mune ngama nekano kankabawu omukulu agambye mwemwe naba kansala MP bani newe mugwa kasitamuze ya wangula muyiwewo mubiri mwe mugwe Muzei ye awangule kubanga omukulu ono asomye ekintu bulijjo kibagamba pulani B. Pulani B echi bulijjo besiga agamba pulani B nga sijimanyi. Naye nanga omukulu ono wanyinyonyode. Nenda banga tendi bange eno ye pulani B. Nga pulani B eri kulemesa muzei kufuna 51%. Tugende mu round 2 opposition iyo naye gatti. Kubanga amenye Nga mubuli chitundu muzei java jali novu wagizi. Almost uli chitundu cha zeno. Chivunde mu candidate kumurundi gumu. Na yenga. Chota chikole duwa mbu kuangula murundi gumu. Chikole duwa kutema atema obululu. Muzei wagendo gamba. And the winner is President Museveni. But with 44%. Awa bagambe. President Museveni ne Bobi Wine wabaina 80% bagende mu round 2 awo zisoke zido kunywa ngo position iyo nakati mau akutowe nguru abutadde wa Bobi Wine amri ate wa East abutadde kati na gamba akaguddemu ndi akakodyo ka plan B kakulemesa president Museveni kufuna 51% akaluruka bere mu kati ka bantu babiri kamukuwe akoga Awe njua mwile sile? Kuchendeza vuruwa mzei. Baleta, ogogo kumukundi. Na waende, kunu ya ineyo, na kuli ukunjiri. Bachendeza vuruwa mzei. Nibachimanya wantuba VSJ, awa ukunjiri. Awa FDC pure, nibaza kuheleza amuri yadi. Echo nibachimanya. Baza bunyoro wipu, baleta kabuleta, achendeza vuruwa mzei mwile bunyoro. So whenever the president is very strong, baleta leo kande. Baza initeso baleta yo amriyani ngubajirengu abitu ikwati istani kuruga yugande waho itu katunga president that now it is our chance kutunga president abateso ngubahoha amriyani baza kampala baleta chaburanyi ngubaganda bona ngulistayme chintu chape waka vadaka de chintu chape chintu chape banange mwelele lemu baletoha Chaburanyi. Bachendezo vuruwa mzee. But they know very well. In the popular vote, mzee itubwa msindi. But their strategy, kulemesa NRM, ninga president, kutunga 50 plus 1%. Nukotu jende for second round, and they organize themselves,
with your foreign backers and they come to disorganize us. So you mentuna mumakole shobi and you don't give Muzei over 99%, where Muzei is very strong, mumilukom chamuntu, wakubangu babi over chagurani, wakubangu babu ranga kauga, unarugantungam, mamwaite renobo. Mukchimanya? Yeah. Aniba tumu entebe ya tambora, edga ukesio. Uzaba arango ni bachimanya. I don't want to appear to be tribal, but that is a fact. So, Echintechi, Muzei is not coming here for campaigns. Chongaya Anjira, Bajam Tubajire, you are the foot soldiers of the president. Akaruraka, aka presidenti, nakanyo karonda. Kani mutashwara uzima. Mutashwara. Muzei naruga. Pazilini naruga. Deni yomu ndaku kakagabi, masinge, mukaruka president. Yeah? Nichika fuu. Kola kujira, murichika njiyangu nichika fuu. So, the first line, you the counselors, nima bantu, abina bantu has. Ba elfi hichi ya persons flag bearers, nima mkwa atiri movement. Chonko taika hantu, ba kujira nguwa, wano indaka ruru, ya gambeho, Muzei banzomre, you rather lose than Muzei losing. True. Members of parliament, kula chimanya we had primaries, isn't it? Primaries hii, ahandi utatambulichi. Habwa disorganization yitu, a center ya Dr. Tango Doi na NRF Electoral Commission. But we cannot have two flag bearers. Tuto otunga, abakuwa sirebendera, babi. Nchitungo, wadwa kakuiba, baba kuibile, chama niso mkuriyo, wakautini ura mara. Tuto nenda kuru rali langu, baka kuibu rali bangali. Kweza, abakuja mkareiba, baka abari kule bangali. Kati wanaye inze niho zanero munyambe munyinyonyole muluchi mulunyankole lunyankole luchiga the three hours munyamba bali ku final channel mumbuliro omukulu ono kye yabadde ategeeza wabula ate ndabyenga omukulu alinga asosola mukoma wango okusinga nga ebakyogera side eno naye simanyi nyizo okubanza ategeera bulungi lunyankole naye nga wenga uli dendabye mukoko sosola sosola mukoma wanga simanye echo wenyiza kuchibagamba naye kankwe buika video kan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abatali basilamu mukama mulunji kisera chuna sura chuna mukama mulunji we wao mzeba mtala mataka aisho okuvambale naye now ndi Saudi Arabia. Banange final channel. Njagala nyo. Kila njiraba nyo. Nyo. Lwansunga. Banange. Funamu vyo kuiga binji. Funamu vyo enako ebera munyinji. Ebera mu kunyumirwa kunji. Banange. Mungiro jiraba. Era mujirabe nyo. Bambi. Sebo, tuyanze gesewe mkwano. Otuwange bintu ebili kiria, ebilunji, ebiza muamani, ebizimba, ebikabia. Katinganze, efuname choku higanganze bambi. Nae, I love you so much. Banange, ntumira kwabo. Emikwano jange, family members bange. Naba bagira, enchuka mu Uganda yafe. Banange. Mbatumide nyo, nchila banange tusabire nyo. Robert Chagulanyi Center mu Bobi Wine. Banange tumusabire, banange teke nga musala ya fe. Bichimu chetuwagala chitukiriwa chetuwagala Allah. Abire na fe, mkama abire na fe, abitukitize ya labi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange mbagala nyo. Assalamu alaikum. Happy Faces Give a Smile Project echagi na maso banange mufuwo kulaba ngabo video mubulaba abantu tubateekayo abantu bafuna Christmas yabwe bano enoyongerero okwebaliza ddala abantu abataddemu buli kye bataddemu okulaba nga project eno tennemerera banaye mwebale nnyo namwe abalaba mulabe comment zijje bwe twagala okukyusa mtu kyusemu nabagambye nti waliwo ekitongole kye tugenda okugendako kiyamba abantu abayokyeddwa asidi. Kiyamba abantu abayokyeddwa asidi
Rokuta ntugenda gende yo kubasebo omuntu ayochedwa acid. Nembera ne weta bayasenyiga mukambo ero muri mutagufuna. Wa baba dangulina avawo kati tugenda genda tulabenga twalayo ko Christmas tulabe ku bantu abo. Buze chidale ekyaliwo obulambuli butya ku Friday. So tujja kuba tuba videozo ku Monday. Videozo tujja ziba wa ku Monday tulabenga tusobola okweyongerayo ne project yeno. Bannaye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbebaza bannaye, tunaatera oweze emitwalo kumi. Tunaatera oweze emitwalo kumi. Era ndowooza wiiki ejja tujja kuba tuwezezza emitwalo kumi. Munsudiye! Munsudiye bannaye! Munsudiye njiweze! Musubscribing se kajanja, mukambeza nero katukuyambira awo. Nabagamba nze, Christmas ekirabo kye neetaaga, kuweza egyo mitwalo kumi. Ate ndabira ddala Christmas eneetera otuuka. Nzee ndiye nongaba Christmas na yate. Era watu nae. Na mwe mpande mwazi jaku mituale satu wanae nsimye. It is the final channel Binde. No. I'm out.